tegabu nusu Nyeri yakwe jajako kuno nyado te Kato nda nyambi Nyamye chevisa vili change china Mbasa mba denji tide na yemi namye chevili Mukama kamuisa au Mukama tebamuisa kulitaraba Mgambe konti amina Teka mwechi esente nchi Echiwewa ye chirunje chukuyungizo mwaka Muli nyariani Kale nga wawandi kabuli aine ebwe ya mu Chimu cha kumi Chiwewa yo Nambi ebwe ya mu Chimu cha kumi Chiwewa yo Teka mbanga Mkusabile Ebwe ya mu Chimu cha kumi Chiwewa yo Teka mbanga nsabe Katonda wa Ibrahimu Mbunyomu kwate chiwebu ayo Echimu eche kumina wa inobwe ya mbunyomu kwate Mbunyari ya Yesu msabiyo mkisa Ugwe chiwebu ayo Nechimu eche kumi Abana buba gulile webi tulibye guru Eroba gavile Mbunyari ya Yesu Msabiyo mkisa Mkama wakumida abarabe Echimu eche kumi Echiwebu ayo Ugwe ya mbunyo Mukama akusasule bulungi mulimu lya Yesu amina kandaba ine chimwe cha 10 obana obeya mugobo soko kujja wano buke misinde chimwe cha 10 chiwerwayo bloyam buke misinde aine chimwe cha 10 obeya chiwerwayo jangu wano chimwe cha 10 mchisabide omukisa kama kuwebu gaga mulinyari ya Yesu teka wanubraza chimucha kumi? Ok mkusabi do mkisa yendo gaga wale kato nda kugulile vitulivye guru yendo gaga wale kama kugulile o mulinyari ya Yesu kama kugulile o mulinyari ya Yesu obwe ya mwambuli la ntibuno obwe ya mu obano mwambuli la ntichimucha kumi yeso chimucha kumi mkama kugulile o mulinyari ya Yesu chimucha kumi gendo la mwamukisa chimucha kumi mkama kuwebu gaga agulewele tulibye guru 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 akugulile mbibye nguteka kumutwe njagalobele mtwe akugulewele tulibye guru sadyabu mkama akugulileo sisi kama akugulileo akugulileo ebitulibyo mugulu akugulileo ebitulibyo mugulu muri aile chiwebu ayo be chimwe cha 10 jangu kama akugulileo ebitulibyo mugulu mukama yaba mutasa nani mukama akugulileo muri atana wayo chiwebu ayo cho jangu tona wayo jamu wayo ziri za prayer request ezo za prayer request mwere na zizu za prayer request mwere na zutu benda kuzisabida towa ayo basa ya prayer request chitagere kasaburu mingi wani ka prayer request yo teka mu sadaka yo teka mu basa kama yela zibu mbiya ine chiwebo ayo chilete mba sabi donukisa kama abaguli leo hivyebo ayo vya mwe kama abakula akula nye Baba kore bulungi abakubira abarabe abagulira ebituli by'eggulu abawe obugagga abawe omukisa mu linnya lya Yesu kimu kya kumi kiwebwayo mukama akiwadde omukisa amiina kama akiwadde omukisa Naalongo tusanyuse okulaba kimu kya kumi mukama agulirewo ebituli by'eggulu kiki kino Chiwebwayo teka wano ate byetaago biteke mu bbaasa toddiranga wasigazza abalogo n'obateeka mu bbaasa kama yebazibu abalogo tubateeka mu ki okay aliwo atalina bbaasa gyateeka mu prayer request nga togirina fenna tuli bulungi buli omu kwate bbaasa ayo otyo mpwe basa chimu cha kumi mchisabi do mkisa yona mkama akugulileo mulinyeri ya Yesu
kakati basa yange eno nange nenda kukola mu mulimo okay kakati aliwa atana waandika fena tuwaandise ngenda kuinilia na mabasa agamwe buli omuja ye basa ayo kakasa nti otadde mu prayer request tugenda kusabira ebintu ebyo okumala emyezi emeka Katonda ono nga bwali omulamu naye Mukama kyakola ojja n'otuwa ku bujulizi ku Sande mbadde mbabuulira ekirooto eky'okutambulira mafuta saaviisi y'enkya oba eya nkya bakati tukyali mu mwaka mukadde tugulwayo budakiika bubi butono saaviisi y'enkya ngenda kukikola nga bwe nakirabye mu kirooto mumpulirize bulungi mbeegayiridde wandirwanye olutalo n'ojja n'ogibeeramu ngenda kuyiwa wana amafuta buli anaagatambuliramu nkwate ebigere bye mbikole ki mwogere n'amaanyi nkwate ebigere bye mbikole ki siyinza butakikola nga bwe nakirabye mukazi gwe nawe musajja gw'otambulire mu mati linnya lyani ngambe konti amina Katonda waffe yeebazibwe tululwayo eddakiika 20 okuyingira omwaka saaviisi y'enkya gye mbadde mbagamba tuyineemu etandika 3:00 gamba amiina saaviisi eno eggwa 12:00 bwemala okuggwa genda ewaka teweebaka naabako semya komawo tekitegerekese ekyo wamma Mukama akuwa omukisa okitegedde mangu muyimirire musumba nze nga nkeera kulya kyankya okiriiridde omwaka mulamba okiriiridde omwaka ki wanike baasaayo eyo gamba nti ayi Yesu neeragulako omwaka omwaka guno mwere mwaka gwange mwere mwaka gwa sente mwere mwaka gwa kulaakulana nga bwe nkutte saddaaka eno nga ndiyina mu ngalo zange ennanga eyo gikoneko mpola nga ndiyina mu ngalo zange Katonda wa Ibulayimu Katonda wa Isaaka gubeere omwaka gwange era mwaka gwe olwaliro wulira oli mwaka gwa sente oli mwaka gwa mbaga mwaka gwa bufumbo kuyingira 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 linnya lya Yesu nenda kukulemberayo mu luyimba oluyimba eno ebbaasa yo yeyaggulu nga weetowaza maaso ga Mukama naye ngamba amiina nga weetowaza maaso gaani ga Mukama ngawanise eki ebbaasa yo jangu Yesu jangu tuula mu nda yange jangu Yesu jangu tuula ofuge jangu taata Yesu jangu wanika emikono ebiri nananga gulimu ebbaasa yo nabagambye n'atalina saddaaka kuno baasa jangu taata Thank you.
Sabira,
يا يسوع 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 يا يسوع
Get it out.
I'm gonna go.